Ewo ulilo ulimi omuduni zimu ya kose sa chikula ka ofisa atasa chitiwa mwantua weleza atakobede la msonga ela atasa chitiwa mnyota za yamba de wanga mnyota chitekeza kufunani zimu haina mnyota ni hali ngata zisa mchitiwa haunu okwetu nda okwaka waka mbukuaniliza netwagala abadumizi abaleteza sagi yine yige mwadelezi we choka wa debyani mguwili wendi na hii chakala njigeri ukusu mwagala kutunu mganda agambati kwa mkati wala babawe wasi indembeo it's the chance for me to express other things because you're here. Police ina abasirikale banji abonona erinnya lyayo. Abasirikale abamu balowooza nti okukwasisa amateeka n'ebiragiro kitegeeza bukambwe. Waliwo abapoliisi abalowooza bwe batyo. Abapoliisi banji bakuba abantu empi emisana tu babasamba babakuba emiggo n'okubakwata ng'ensolo ez'okutale emirundi mingi bakuba omukka okubalagala ne wekiteetaagisa ate oluusi bakuba n'abantu amasasi ne babatta nga bitulabira omujuzi mu kamyufu enaale okukwasisa amateeka n'ebiragiro kyetaagisa bukugu naye si bukambwe kikyamu okulowooza nti buli bantu bwe bakuŋŋaana balina kugumbulwa n'amasasi n'omuntu okubalagala ate ky'omutawaana mu mbeera eyo n'abamenyi b'amateeka bennyini bo badduka kuba bonna basaasaana abavuddeko ensasaga balina okukwatibwa nebeemuka Uganda ekoye obusamba tuko Uganda ekoye amasasi n'omukka olubalagala ensonga eno esaana okwetegerezebwa n'okutereezebwa